Ab'emikwano Mukama waffe yeebazibwe. Mukama mulungi atukesereza obudde n'olunaku lwa leero. Tumwebaza Mukama abadde mwesigwa nnyo eri obulamu bwaffe. Newankubadde nga oluusi ffe tufeeringa okubeera abeesigwa, naye Mukama yasigala mwesigwa eri obulamu bwaffe. Asigala atwagala, asigala atulabirira, asigala atuliisa, asigala atunywesa, asigala atukuuma, ne mu muyaga omungi asigalawo nga ye Mukama. Tumuddize ekitiibwa. Tumuddize ekitiibwa Mukama waffe. Ab'emikwano nsanyuse okubawuliza n'okubalaba n'olunaku lwa leero, olunaku lwa bigambo birungi, era Mukama mulungi, yeebale atukesereza obudde, atukuumye, atuyambye, atulabiridde. Mukama mwesigwa, tatulekeredde newankubadde nga wabeerawo omuyaga. Omanyi Bayibuli egamba etya nti omulabe bw'afuukula omuyaga, Sitaani bw'afuukula enfuufu, nga Mukama ayimusa omutindo. Nsanyusa obbalaba, nsanyusa obbawuliza, nsanyusa okubanga era nga tukyasobola okuwuliziganya. Kati mbadde nkusaba mukwano gwange otaaginge omugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse. Newankubadde leeti naye tutuuse. Mukama mulungi. Nsooka okubeetondera zino nti gundi yaffe etutawaanya, netiwaaka etutawaanya, mutusaasire, mutusonyiwe, naye tukola ekisoboka okulaba nga netiwaaka teddamu tutawaanya, era ndooza mutulaba. Mukama abawo omukisa. Kati mbadde nkusaba otaaginge mukwano gwo mu inboxing omugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse. Mukama abampeera omukisa, Mukama abansanyusize. Kale katusabe. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, Mukama tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa, tukwebaza Taata n'olunaku lwa leero, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza Taata olw'obugabirizi, tukwebaza Katonda waffe olwa byonna by'okoze. Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo ekibeera ekipya buli ku makya. Mukama n'ekyolwaleero, Mukama kitange kipya, olw'ekisa kyo ekyo ekipya leka kikole ebipya n'olunaku lwa leero. Leka kireete obujulizi obupya mu bakazi, mu basajja abawuliriza abaagala ekigambo kyo. Leka kireete obujulizi obupya eri omwana ow'obuwala, eri omwana ow'obulenzi abwetaaga. Leka kireete obujulizi obupya n'ekisa ekipya n'obulamu obupya, ne byonna bibeere bipya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. N'olunaku lwa leero era tutuuse n'ekigambo kya Katonda, emmere ey'omwoyo. Tugenda gigabana wano okuva mu Ephesians, mu ba Efeso essuula ey'omukaaga. Efeso essuula ya mukaaga, Ephesians chapter 6, Efeso essuula ya mukaaga okutandikira ku lunyiriri olw'ekkumi egamba bweti nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Pawulo ye yali agamba aba Efeso nti ekyenkomerero kye yali ategeeza nga ebirala byonna biganye. Ekyenkomerero si kuggwaamu maanyi, wabula kubeera na buyinza, kubeera n'amaanyi mu buyinza obwa Mukama waffe Yesu. Agambye nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu. Kyaba ategeeza nti tetwerwanira ffe tetulina kye tusobola, ffe amaanyi gaffe matono, naye we tubeera n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu byonna tugenda kuwangula. Kati n'abagamba nti abayi ab'emikwano, kubanga ebiseera ebyo Abefeso baali basamira, waliyo obusamize bungi, waliyo obusamize bwali bungi nnyo mu Efeso, era nga basinza bakatonda ab'enjawulo. Balina bukatonda, in fact balina ne katonda omukazi nga bamuyita Diana, nga katonda mukazi, naye nga kugamba nga bamutwalanga kinga ye katonda waabwe. Katonda bungi era baali basamira nnyo. Naye Pawulo n'ayingiza enjiri. Bwe yayingiza enjiri era baamuyigganya, ne bamuyigganya nnyo. Naye olw'okuba nti yali yatumibwa Mukama waffe Yesu Kristo, teyaggwaamu maanyi. Ekituufu kiri nti omuntu yenna ali ku luuyi, oba yalokoka oba yasenga Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, ayigganyizibwa
era toddanga onolowooza nti togenda kuyigganyizibwa kubanga nti walokoka nedda. Ate buli lwosenga Yesu Kristo ate lwosinga n'okuyigganyizibwa. Naye Bayibuli egambye nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu Kristo ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Bw'olabanga entalo zonna ezikubaddeko oba okuyigganyizibwa kwonna okubaddeko omanya nti Katonda ali ku lulwalwana, kubanga omulabe tasobola kuyigganya nga talaba progress yo. Naye omulabe Sitaani bw'alaba ng'olina progress ateekwa buteekwa kugolokoka, ateekwa buteekwa kuyigganya, ateekwa buteekwa kutawaanya, kulumbagana. Ojja otunuulira omusajja ono Daniel Bayibuli egamba yali musajja mwesigwa mu maaso ga Katonda. Daniel yali musajja ate yatandikirawo ng'akyali muto, kubanga Daniel be bamu ku baana abaawambibwa nga bakyali bato. Isirayiri bwe yeeyonoona Mukama n'agijjako obukuumi, Babiloni n'ejja, Neza n'ajja n'awamba Abayisirayiri, n'akuba ekibuga n'akiteekako omuliro n'akyokya. Daniel y'omu ku baagenda nga bawambe ne babatwala mu busibe, n'abo banne bonna ba Sadraki, Misaki n'Abedunego ne bawambibwa bonna. Naye Daniel kyewuunyisa kiri nti bwe yatuuka mu Babiloni, ekiseera ekyo kabaka n'ayagala okuba nga ayina abaana ab'obulenzi bayagala abalabika obulungi bayimirirenga mu maaso ge oba bakolenga emirimu gye bamuweerezenga. Kakati n'atuma basavantisi be abaali bakivunaanyizibwako mu baana bano ab'obunyage, abaana bano abalenzi banoonyeemu abaana abalabika obulungi ennaku zino babayita bamasicula, balina muscles, balabika bulungi nga balabika bulungi ng'abaana ba bulenzi. N'abagamba mubandeetere mbaagala, ne babanoonya. Bwe babanoonya kabaka n'abagamba bwe muba mubafunye mubatwale musooke mubaliise bulungi, mubaliise ku mmere yange ey'obwakabaka, nga kabaka bw'atyo bw'ateesa nti abaana be baba bafunye abalenzi abo abagenda okuyimirira maaso ga kabaka nti babaliise ku mmere ya kabaka, babaliise ku mwenge gwa kabaka, ebyokulya bya kabaka bye baba baliisaako okumala ebbanga. Bwe banaaba bamaze okubibaliako, then oluvannyuma ndooza gyali emyaka 3 babaliise bulungi nnyo, oluvannyuma balyoke babakole ki, babaleete mu maaso ga kabaka, nga ye kabaka alowooza nti bino ebyokulya byalyako nti kubanga ye yalowooza nti bwe banaabaliisa ebbanga eryo bajja kuba bafunye amagezi, bajja kuba bali good looking, bajja kuba bali masicula, bajja kuba bali fit okubeera nga bali maaso ga kabaka. Omulaawe naye bw'ati bwe yakola ng'agenda ng'akwata abalenzi abo abakwata nga batwala. Naye bwe baatuuka nga bwe baali babalonzeemu, Daniel n'abagamba nti naye ffe, Daniel ng'alina banne bano abasatu, Sadraki, Mesaki n'Abedunego, n'abagamba naye ffe, n'agamba omulaawe nti naye ffe batuweemu kyansi, emmere eno ey'obwakabaka si egenda otulabirira. Ffe twagala kulya nomale, twagala kulya bijanjaalo n'amazzi. Naye n'agamba omulaawe nti batuweeyo just ennaku 10 balabe bwe tunaba tufaanana nga mutuwa bijanjaalo n'amazzi. Ne bali abasiimye balye ku mmere ya kabaka, bo balye emmere ya kabaka. Omulaawe n'agamba kale. Daniel yalaba Daniel ne banne baafuna okuganja mu maaso ga Katonda. Katonda yabawa okuganja mu maaso eyali afunye obuvunaanyizibwa obwo oba omulaawe eyali akwataganye n'obuvunaanyizibwa. Kati Daniel bwe yatuuka ne bagenda ne baba omulaawe n'asalawo n'agamba kale bano ba Daniel bano abantu abana bo balye ebijanjaalo n'amazzi nga bwe basuggestinze. Era bwe batyo for 10 days nga bawa bijanjaalo n'amazzi
bijanjalo n'amazzi. Bali abalala bayagala okulya ku mmere ya kabaka bo ne babawa omwenge, emmere ya kabaka, ennyama, buli kimu. Naye after 10 days omulawe yagenda okutunulira ku ba Daniel nga banyirira nga balabika bulungi nnyo okusinga bali be babadde bawa emmere ya kabaka. Omulawe ne yeewuunya nnyo n'asanyuka nnyo era n'asigala ng'agamba kale ba Daniel yenga kye baagala ne banywe omwenge gwa kabaka nga baagala. Era ebbanga lyagenda okuyitawo bano abaali balya emmere, kubanga Daniel yagamba nti ffe tetugenda kweyonoonesa. Wulira katugisome. mbadde mbajjira nze ku byange bye nasoma naye katugisome. Bayibuli egamba nti no Daniel n'agamba ffe tetugenda kweyonoonesa. Lya Katonda we. Kabaka n'agamba Asupenaazi omukulu w'abalaawe be ayingize ku baana ba Isirayiri ab'omu zzadde lya kabaka n'ery'abakungu abavubuka abataliiko bulema, wabula ab'amaaso amalungi era ababaka mu kutegeera era abanamanya ebiyingizibwa era abanaasaanira okuyimirira mu nnyumba ya kabaka era bayigirizenga amagezi g'Abakaludaaya n'olulimi bayigirizibwe endowooza amagezi g'Abakaludaaya n'olulimi lwabwe. Kabaka n'abalagira omugabo ogwa bulijjo ogw'oku mmere ya kabaka n'ogw'okumwenge gwe yanywanga era babalisizenga emyaka 3 bwe giriggwako balyoke bayimirire mu maaso ga kabaka ne muba mu bo mu baana ba Yuda Daniel, Kananiya, Mesayiri ne Azaliya n'omukulu w'abalaawe n'abatuuma amannya. Daniel n'amutuuma Berutaseza ne Kananiya n'amutuuma Sadraki, Mesayiri n'amutuuma Mesaki n'amutuuma Abeduneego. Naye Daniel n'ateesa mu mutima gwe obuteeyonoonesa n'emmere ya kabaka newankubadde omwenge gwe yanywanga. Kyeyava asaba omukulu w'abalaawe aleme okweyonoonesanga. Ne Katonda n'alabisa Daniel ekisa n'okusaasirwa mu maaso g'omukulu w'abalaawe. Omukulu w'abalaawe n'agamba Daniel nti ntidde mukama wange kabaka eyabalagira bye munaalyanga ne bye munaanywanga, kubanga kiki ekiriba kirabya amaaso gammwe nga tegafaanana bulungi ng'abavubuka abenkana nammwe obukulu. Bwe gutyo omutwe gwange gwandirabye akabi eri kabaka. Daniel n'alyoka agamba omusigire omukulu w'abalaawe gwe yafuuza Daniel, Kananiya, Mesayeri ne Azaliya nti okemere abaddu bo ennaku 10 nkwegayiridde, batuwenga ebijanjaalo okulya, amazzi okunywa, amaaso gaffe galyoke gakeberwe w'oli n'amaaso g'abavubuka abalya ku mmere ya kabaka, era nga bw'oliraba olyoke okole bw'otyo eri abaddu bo. Awo n'abatwalira
mu bigambo ebyo n'abakemera ennaku 10. Awo ennaku 10 bwe zaayita bwe zaggwaawo gafaanana bulungi era baali nga bamaze bagezza omubiri okusinga abavubuka bonna abalya ku mmere ya kabaka. Awo omusigire n'abajjako emmere yaabwe n'omwenge gwe bandinywedde n'abawa ebijanjaalo, naye abavubuka abo abana Katonda n'abawa kati olaba kabaka ye yalowooza nti no emmere eri gye balya n'omwenge bye bigenda okuwa abavubuka bano amaanyi, naye ng'ate ye omuntu yenna aline Katonda konna koolya ne bwe kaba nga kafaanana katya osobola tiiki mu maaso ga Katonda, osobola okusigala ng'oli tiiki nga buli akutunuulira yeebuuza biki by'olya, naye olw'okuba oliko ekisa kya Katonda. Owulidde Bayibuli weegambe nti naye Katonda n'abeera n'abavubuka abo newankubadde nga baalinga balya bijanjaalo n'amazzi, naye ne baba bulungi, ne baba n'amagezi, ne baba n'amagezi, ne banyirira, ne babika bulungi, amaaso gaabwe ne galabika bulungi. Bayibuli egambye nti oluvannyuma lw'ennaku 10 ze baabakemera ng'omubiri gwabwe gulabika bulungi, bassebo ne bannyabo mube n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu. Ddamu amaanyi ogume omwoyo kubanga Katonda yekawa emmere amagezi. Emmere si yewa obulamu, emmere si yegaba omukisa, wabula Katonda yagaba omukisa, Katonda yagaba feva, Katonda yasumulula ekisa. Babasuubira bana balabika mu maaso g'abantu bonna nga balina mangi nnyo, nga bakola buli kimu, balinganga abatali na bala nga abatali banyage, naye olw'okuba nti baliko ekisa kya Katonda. Kati Pawulo kyava agamba nti ekyenkomerero mube n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge, mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuyimba eri enkwe za Sitaani. Twambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda tulyoke tuyinze omusaayi, wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza, bassebo ne bannyabo, ab'amasaza n'ab'obuyinza tetubalwanaganyisa na mmere, tulwanagana nabo n'okubawangula mu buyinza bwa Mukama waffe Yesu Kristo nga twambadde ebyokulwanyisa bye byonna. Kati tubeere n'amaanyi era twesige nti gwe twasenga mulamu, agenda tuyisaawo, newankubadde ng'olina by'olaba ebitakusanyusa, newankubadde ng'olaba olina by'olaba ebitakusanyusa, naye beera n'amaanyi, guma omwoyo. Katonda wo akwagala, Katonda wo gwe kkiriza nti newankubadde kubanga kati abana abasajja abavubuka obalaba baali bavuka naye nga bagamba
newankubadde nga tuli mu bunyage newankubadde nga batunyaga naye tugenda kuwangula tetugenda kusuula kukkiriza kwaffe basebo ne bannyabo tetusuulanga kukkiriza kwaffe newankubadde nga waliwo ebintu ebikwetoolodde sigala ng'oli munywevu sigala ng'oli mugumu tosuulanga kukkiriza mbeera n'amaanyi mu mukama waffe yesu ne mu buyinza bw'okusuubira kwe beera n'amaanyi mu mukama waffe yesu beera n'amaanyi mu katonda waffe kubanga ebintu ebimalamu amaanyi bingi ebintu ebisuula abakkiriza gwalemwa tegwasobola naye omwoyo bw'oyambala kubanga omubiri kati olaba abantu abakomerera yesu abafalisaayo n'abasaddukaayo bakwata yesu ne bamukomerera ne bakola omubiri gwe nga balowooza nti bamuwangudde naye ng'ate yesu yali mwoyo yesu katonda yennyini yali mwoyo bo balowooza nti bakomeredde omubiri baagukomerera naye oluvannyuma lw'okomerera omubiri bayibuli egamba nti n'akomawo n'agamba mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi bo bwe balowooza nti bamukomeredde era infact bamukomerera sitaani n'alowooza nti kati awangudde n'alowooza nti abantu ababadde bataasibwa kati tebakyataasibwa n'alowooza nti ababadde bazuukira kubanga yesu yatambulanga ng'akola egamba nti yesu kristo omunazaalesi ayogera mu kitabo kya Acts bikolwa by'abatumi ayogera bw'ati nti kyogera bwe kiti nti Acts chapter 10 verse 38 bikolwa by'abatumi sura 10:38 agamba nti yesu kristo omunazaalesi katonda bwe yamufuka akaaba n'amafuta n'omwoyo omutukuvu n'atambula ng'akola bulungi eri bonna abajja Sitaani kati Sitaani oluvannyuma lw'okukiraba ekyo nga yesu kristo aliko amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvu era ng'atambula ng'akola bulungi eri bonna abajogebwa nga Sitaani ekyo ne kimuluma n'akola olukwe era nga bayibuli bwegambye nti no enkwe za Sitaani tituyinze ng'okuyimirira eri enkwe za Sitaani kati Sitaani n'akola enkwe zonna n'asalawo n'agamba nti kati kye ŋŋenda okukola ŋŋenda kukwata yesu mukomerere era olukwe lwe n'alutuukiriza n'afuna omusajja bamuyita yuda ne bamuyitamu ne bamuwa ebitundu bya ffeeza 30 yes n'atuukiriza pulaani ye n'alyamu yesu olukwe ne bamuwaayo okumukomerera bo baalowooza nti bwe bamukomerera omubiri guno bajja kuba bamaze bwe batyo bwe baalowooza naye nga te yesu mwoyo yesu newankubadde nga yali atambulira mubiri naye teyali wa mubiri newankubadde nga yali atambulira mu mubiri newankubadde ate bwe bamukomerera bwe yafa n'azuukira ate gama minisitule n'egaziwa omuntu eyatambuliranga n'akoma e Yerusalemu wokka ekiseera kyatuukanga kati ne mu Uganda mwali basebo ne bannyabo omuntu yenna akuyigganya ate yakutemera ekkubo kubanga buli lwakuyigganya nga mukama afe agolokoka buli lwasitula enfuufu nga yesu asitula omutindo ekibadde kikuyigganya lekerawo kitunuulira infact ebadde n'opportunity okuba nti oyigganyizibwa kubanga amaanyi go wegalabikira omuntu ayinza okuba nga akuyigganya ku mulimu naye kati amaanyi go wegagenda okulabikira n'akoma era bwe baba
tetulina kubivaako wabula tulina kweyongera mu kukkiriza oba embeera efaanana etya oba wasuze enjala oba walidde oba bakugobye ku mulimu oba bakugobye mu nnyumba oba bakwadde ripooti ki oba bakugambye batya oyina kweyongera mu kukkiriza kubanga sitaani kyabadde ayagala okusuuza abadde ayagala kumalamu maanyi abadde ayagala kusuuza kukkirizaku abadde ayagala kumalako okukkiriza abadde kusuuza bulokozi naye kankubuulire obulokozi bwe wafuna businga byonna obulokozi bwe wafuna businga byonna era kyovola tolina bukontaminatinga tolina kola bintu bikontaminatinga na bulokozi kyovola nga badanieri bagamba ffe tetugenda kweyononesa na mwenge ampuliriza ow'oluganda omwenge gukontaminatinga okukkirizako ebikolwa byobikontaminatingira ddala okukkirizako oyinza okuba nga walokoka naye ng'okyanywa ku kenge oyinza okuba nga walokoka naye nga kirabu ekyawomerwa okuba endo ebyo byonna bikontaminatinga okukkiriza kwo danieri ye yagaana n'agamba ffe tetugenda kweyononesa na mwenge tetugenda kulya mmere ya kabaka newankubadde ng'emmere ya kabaka bitafutafu birungi muwala gwampuliriza teweeyononesanga na mmere ya kabaka tambuza ebigere naye ng'okkiriza katonda yambala akagoye kamu naye nga katonda akaviirire kakalabike bubi naye ate kakati akaviiri ate kati okimanyidde n'okimanyira kuba kati lockdown kati ne saluuni bazigadde fena bwetutyo bwe tuli ne saluuni bazigadde kakati tulina okuyiga muwala gwe kyeŋŋamba ampuliriza nti oba akaviiri kafaanana kakafaanane bubi naye nga oli ne katonda nga yesu oli ne yesu olunaku olumu ogenda kuwa obujulizi bayibuli egambye nti oluvannyuma lw'ebbanga abavubuka bano baavaayo nga balina amagezi mangi nnyo nga bagezze nnyo nga balabika bulungi nnyo nga balina omwoyo era ekiseera kyatuuka bagenda mu maaso n'ofuna challenges era bw'osoma mu kitabo kya danieri babayiganya bali abaali balya emmere ya kabaka n'ebitafutafu byonna bye baalya bamanya tewaliwo yadde amanyi mannya gaabwe wabula bano abavubuka abana abasalawo ne bagamba ffe tetugenda nonesa mwana muwala mwana mulenzi teweeyononesa katonda gwe wasenga yasinga katonda gwe wakkiriza amanyi amagenda go n'amadda katonda agenda kunyweza sabanga amaanyi mugambe mukama mpa amaanyi sobole okuwangula emyoyo gino kubanga ffe tetumeggana na mubiri na musaayi mugambe mukama nyambaze amaanyi nyambaze ekisa nsobole okumalako ate ogenda kumalako mu linnya lya yesu togenda kumalako n'amaanyi ga mmere wabula ogenda kumalako ku lw'ekisa kya katonda kubanga bayibuli egamba tekisa kyo kibeera kipya era obugagga baserengese batunzeeyo emyoyo gyabwe nga banoonya obugagga naye basebwe ne banawo ebyo byonna mpewo era bikomaawo ate se obugagga bwa sitaani tebubeerera si katonda yekka yalina obugagga obwenkalakkalira naye obwa sitaani tebubeerera tosobola kubunyweza obugagga bwa sitaani buliko obuyinike buli kaseera sitaani takkuta alinganga lumbe alinganga geyeena takuta buli kaseera ebeera eyagala ne sitaani naye atyo takkuta nga sitaani geyeena tasobola kukkuta ne bw'oli muwaaki ne bw'olikola sacrifice otya ne bw'olisala enkoko mmeka ate bw'amala bw'azirya n'azikkuta ng'ate amala
ng'akusaba embuzi, ezo embuzi bwe ziggwa ng'atamala akusaba ente, ente bwe ziggwa akusaba nnyoko yennyini, akusaba mwana wo gw'osinga kwagala. Ebyo byonna bwe bimala ne biggwayo ng'ate atwala ggwe. In fact ne mu ssabo owulira nga bayimba nti bwe ndikutta simanya ndisenga omulala. Kwegamba sitaani ye yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Kyovola nga omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikola by'omulabe sitaani, kubanga sitaani ayina enkwe za sitaani nazibagambye eggulo ne kaakati nziramu zibagamba enkwe za sitaani zazikola enkya ne sitaani tatuula, era bw'onoomuwa inchi sitaani kasita omuwa inchi emu bweti ku kibanja kyo agenda kumalawo ekibanja kyonna. Sitaani kasita omuwako inchi emu nagamba anywako leero kacupa kamu, ayinza okulimbalimba nywako leero akacupa kamu ofune otulo. Abantu bangi abayigidde mu ekyo, abayigiddewo omwenge mu just kunywako kacupa kamu ofune otulo. Omuntu agamba nange ensula ntunula, olwono yanyumirizaako mukwano gwe nga bw'asula atunula. Banange ensula ntunula oba nze ngenda kukola nti mukwano gwo ng'agamba just nywako kacupa kamu kasita okanywereddewuwo. Ukanywerewo ewaka awo waaviira n'atandika okunywa. Wayitawo emyezi 2 ng'anywa ecupa 3, wayitawo emyezi 8 nga anywa kirabo kiramba. Kati ebintu ebifaanagana bwe tugambye sitaani kasita omuwa inchi emu agenda kutwala kibanja kyonna. Kati bassebo ne banyabo sitaani temumwesemberezanga. Teweesemberezanga kigambo kitibwa sitaani. Teweesemberezanga bikolwa bya mulabe sitaani. Teweesemberezanga bikolwa bya mubiri, kubanga ebikola Bayibuli eby'omubiri egamba bya lwatu. Ebikola by'omubiri bya lwatu, kubanga otandikiriza mpola mpola ogenda okulaba nga ne loogi tokyazitya, ogenda okulaba nga tokyatya kuyingira ssabo, ogenda okulaba tokyatya kuyingira birabo bya mwenge, ogenda okulaba nga tokyatya kuyingira kila omwenge ng'ogunywa misana ng'ensonyi zikugwako, kubanga sitaani akwata omuntu n'amwambula ensonyi. Sitaani akwata n'abaana abavubuka bato baali 4, Daniel nga yabaliidinga, baayimirira ne bamanya nti singa tutandika okunywa omwenge gwa kabaka, singa tutandika okunywa ya kabaka, ekisa kye tubaddeko nakyo tugenda kukireka. Ekisa abantu bangi olw'emmere batandise okwekkiriranya. Abantu bangi, abawala bangi nga yasoma bulungi nnyo ayina empapula ze, naye olw'okuba bosi amugambye agenda muwa promotion n'amukozesa ebintu ebitajja. Abalenzi bangi nabo bwe bati olw'okuba nti no ate nga yasoma ayina empapula ze, naye olw'okuba amanyi nti kati bosi yasinga byonna, naye ng'ate ayina saaba bosi asinga, ayina Katonda omulamu eyamuteekako ekisa okusobola okubeera ng'asoma n'amaliriza. Kuba abantu si bonna nti basoma ne si bonna nti bafuna chance ne basoma ne bamaliriza. Nedda, naye ofunye chance osomye, omaze okusoma ate odda mu kuzanyira mu opportunity eyo gye wafuna. Ofunye chance osomye, ofunye omulimu, ate oli mu kulyanguzi. Kati oluvannyuma lw'okukwata mu kulyanguzi ogenda kukola otya? Waliwo siryerabira, waliwo omusajja edda myaka jadda, waliwo ekyaki gye twali tusabiramu myaka jadda, yali manager wa bank, yali manager wa banka emu, omusajja nga munene w'amaanyi. Ne bamuyisaamu abafere bamafiya, ne bamuyisaamu olukwe nga balina ssente ze baagala okuyisaawo. Era ayasoma musajja muyivu, naye yakkiriza essente ne baziyisaawo.
era olwaziyisaawo ate naye ne babakwata naye ne bamukwatiramu n'afiirwa omulimu ne bamugoba ku mulimu buli kimu kye yali akoze n'akifiirwa bambi omusajja oli omwoyo omubi gwamutambulirako nti bamugoba ku mulimu n'atuula ewaka ekiseera ne kituuka ng'ayina amabanja mangi ennyumba ye n'agiwaayo agitunda naye olunaku lwe baali bagenda okumusasula ssente abantu abaali bagenda okutwala ennyumba ye gye yali yazimba olunaku lwe baali bagenda okumusasula yavuga n'agenda okusisinkana ewaka waabwe abaali bagenda okusasula ng'ali ne looya we bagenda bamuwe ne kaashi we toyinza nakikkiriza nti olunaku olwo yali olwamala okusayininga endagaano so nga akaana k'ewaka kabebi akaakaawo kabebi k'ewakaawo wennyini kagenze ne kadda emabega mmotoka y'omusajja oyo nga tebamanyi era bwe baali basimbula bakola musajja avuga rivansi bw'ati akaana emmotoka yakalinnya nekkiriza kyekyo ekyatambula basabo ne banyabo ebiseera ebimu tukola ebintu nga tulowooza nti katonda tatulaba naye katonda akulaba n'akuggyako omukono gwe n'akuleka akulaba n'akuleka kubanga katonda tawaliriza sitaani yawaliriza naye katonda tawaliriza yakukwatira n'akulaba kubanga olaba ne bana abantu bano abayisirayiri bayibuli egambye nti ne baakola ebibi mu maaso ga katonda bw'osoma Danyeri wali ekisooka baakola ebikyamu mu maaso ga katonda katonda n'abaggyako obukuumi n'aleka Nabukadduneeza n'abalumbagana n'awamba kabaka n'amala n'awamba Isirayiri Yerusaalemi ne kikumibwako okitegeera ne bagenda mu buddu kubanga baali basinza ebifaananyi baali basinza ebintu ebikyamu baali bakola ebikontagana n'okukkiriza kwabwe naye mwalimu abaana bano abato abajjiramu abalenzi ne bagamba bo tebagenda kugenda Babilooni okukontaminatinga kukkiriza kwabwe ne basalawo ne bagamba ne bwe kibanga kyakulya kifaanana kitya tugenda kukirya nga kibi naye tetugenda kweyonoonesa na mmere ya kabaka ebintu ebisenga omuntu agenda n'alowooza nti nafunye ddiiru egenda kunkolera ssente era ddiiru lya akatono naye nga ka mirembe lya akatono naye ng'ogenda kukola lya akatono naye nga togenda kuswazibwa okusinga okwagala okulya ekingi naye nga oli mu kuswazibwa kubanga omusajja ono yali bank manager agobeddwa aswaziddwa kugamba embeera n'etabuka butabusi n'ebye yali nabyo ne bitwalibwa n'abeera ng'atambulirako ekintu ekifaanana kati ebiseera ebisinga twewale kugambye ofunye chance osomye oyina empapula enguzi olya yaki ofunye chance osomye oyina omulimu gwo lwaki owalana munno kubanga emirimu gye ne bw'onoowalana n'omugobesa emirimu gye togenda kugikola kubanga ku nsi kuno buli katonda buli omu yamutondera ng'ayina kudduka nga ye katonda affe yatutonda buli omu ayina omukisa gwe yamutondera
buli omu alina chansi ye Katonda gye yamutondera singa tekyali bwe kityo n'abasoma bandibadde yemu yokka niyo ogenda n'osanga ng'oli accountant n'osanga omulala ng'oli pilot n'osanga omulala ng'oli oba musawo byonna buli omu Katonda alina kye yamutondera kati ekyo ky'oba omanya nti buli omu Katonda alina kye yamutondera omumpi alina kye yamutondera omuwanvu alina kye yamutondera omusajja omukazi alina kye yamutondera buli omu alina omukisa gwe lwaki olemesa munno lwaki okola enkwe zino zetugambye lwaki oyambani okukola oyagala olwa programu eyo naye waliwo omuntu akedde kunsindikira programu amanyi mini message n'agamba nti yasanyuka yazibwamu amaanyi programu eyo nti oluvannyuma lw'emyaka 8 omuntu gwe yafuula nti mukwano gwe ng'era atambula naye nga mukwano gwe nnyo yamubbako mukyala we oluvannyuma lwe kati myaka giri 8 kakyanga kibaawo nagamba naye yaziddwamu amaanyi nemusindikira message nemugamba nti Katonda waffe kati ngera Bible begamba nti tubenga n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu kyonna ekyakutuukako ba kyonna ekyali kikutuuseeko muwala gwe mulenzi gwe ddamu amaanyi tisi enkomerero waliyo obulamu obulala waliyo essanyu eddala ate oyinza ojja kufuna essanyu erisingako ne kuli walina asebwe ne banya Bible egambye nti ekyenkomerero tubenga n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu bino ebiseera ekituufu kiri nti sitaani ali ku sipiidi ng'ayina bayagala okusuula ali mu kusuula ayina bayagala okusuula ayina bayagala okulemesa ayina bayagala okujja mu kkubo naye olina okuguma gwe nga ggwe tosobola kuguma nga ggwe wabula ogenda kuguma ku lw'ekisa kya Katonda ogenda kuguma ku lw'amaanyi ga Katonda ogenda kuguma ku lw'ebyokwambala ku byokulwanyisa eby'omwoyo Mukama waffe Yesu bye yatugamba ng'atugamba bw'ati Mukama waffe Yesu omwoyo omutukuvu bye yagamba ng'ayisa mu Pawulo omwoyo omutukuvu bye yagamba ng'ayisa mu Pawulo ng'agamba bw'ati nti kale olw'13 Ephesians essula ya 6:13 kwentandikidde nti kale ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi kubanga Bible egambye nti tulyoke tuyinzenga okuguma ku lunaku olubi ekituufu kiri nti mu nsi muno ennaku zonna tezifaanagana wabeerawo olunaku nga lubi nga sitaani lwayagala okukuba ekigwo wabeerawo olunaku lukya omulabe n'akugolokokerako n'okugoba ku mulimu ne bakugoba ku mulimu olunaku lukya omulabe n'akugolokokerako ne bakuwa kiripooti nti olina hepatitis B oba kyonna nga lunaku lubi naye bw'oba toyambadde bino ebyokulwanyisa eby'omwoyo oyinza obutayimirira ebyokulwanyisa eby'omwoyo si buli omuntu abiraba era tebirabika n'amaaso mu ttaka naye ng'ate weebiri ekyokulwanyisa ekisooka kye yatugamba tubisome olw'14 nti kale muyimirirenga nga mwesibye ekyomukiwato nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima era nga mwambadde ekyomukifuba obutuukirivu agamba ekyomukiwato mwambale amazima ekyomukifuba bwe butuukirivu mu kiwato eky'amazima ekituufu kiri nti sitaani tayagala mazima kuva ku ntandikwa sitaani tayagala
kubanga amazima gameze bangi. Amazima omuntu obutaba na mazima abantu bangi abameggeddwa. Oli ne bwabanga afaanana atya ne bwabanga mulungi atya ne bwabanga afaanga amata bamusimaya bamukola kisimaya bamuyiwako amata naye nga talina mazima mu bulamu bwe. Mazima aba yeerimbye oba weerimbye oba mpuliriza ontegeero. Kati Bayibuli ati tube nga twesibye amazima mu kiwato, nga tunywezezza amazima, kubanga eky'omu kiwato oba belt eba yakunyweza. Amazima ganyweza omuntu. Ekyokubiri eky'omu kifuba nga tussizzaako eky'obutuukirivu eky'omu kifuba. Eky'omu kifuba kino eky'obutuukirivu kinyweza omutima. Omulabe Sitaani kyayagala okukola, ayagala contaminatinga mutima gwo. Aleeta ebintu byonna, ayagala omutima gwo gufe weekyawe. Abalusita enfuufu na contaminating omutima, omuntu n'agenda ne yeetuga ne yetta. Aleeta ebintu bingi nga kyayagala ayagala kukusaanyaawo. Aleeta ebintu bingi ayagala kukusaanyaawo, ayagala kukutta. Naye Bayibuli egambye nti bw'oddira obutuukirivu n'obuteeka mu kifuba ne bubanga bulinganga bagita ebyo eby'omu kifuba, simanya bye batera abajaasi okwambala baba babiyita bullet proof. Yes, nga omutima gw'obutuukirivu, kubanga olaba omuntu Sitaani kyakola bw'alaba nga oba oli akugobeseza ku mulimu oba olina kyakufiiriza, atandika okuteeka obukodyo bwe mu mutima gwo, atandika okuyentinga enkweze ng'ateeka mu mutima gwo. Oyo osobola omukola bw'oti, oyo osobola okumugendera mu ssabo. Kwangulire abantu bonna abagenze mu masabo oba abakoze ebintu ebikyamu oba abasse bannaabwe, abayiiridde bannaabwe asidi, okuteesa kutandikira. Naye omutima bwe gubeeramu obutuukirivu tegusobola kuteesa bubi. Omutima bwe gubeeramu obutuukirivu, bw'oba oyambadde eky'omu kifuba nga bwe butuukirivu, togenda kuteesa kutta, tosobola kuteesa kusiraanya muntu, tosobola ne bw'obanga oli mwavu ote, ne bw'obanga oyagala otya ssente, tosobola kuteesa kutta mwana wa munno, kusaddaaka mwana wa munno, kubanga omutima gwo guba gulimu obutuukirivu. Ate obutuukirivu bwe buyamba omwana wa Katonda okunywera. Bayibuli egambye nti mu kifuba twambale obutuukirivu. Obutuukirivu byonna tubyetaaga. Ebyokulwanyisa bya Katonda bino biri 6, byonna tubyetaaga. Ya mugaso mu kukola kwabyo. Tosobola gamba nti ndi mutuukirivu naye nga ate tolina mazima. Tosobola gamba nti oli mutuukirivu naye nga tolina bulokozi. Awo oba olimba. Obutuukirivu omuntu ebyokulwanyisa kubanga oyina mugulire olugoye okusinga okumwogerako nti ayambala bubi. Ebintu bingi ebibwe bityo ebiri mu kkanisa mu baana ba Katonda nga omuntu yalokoka naye nga yalema okukyusibwa. Naye ng'ate Bayibuli bwe tuba Kristo tufuuka kitonde ekijja. Ebyedda nga biweddewo, ebyedda twabikolanga, twayogeranga ku bannaffe, twayingiranga mu masabo, twatambuliranga mutali butuukirivu, twatambulanga tunyakula abasajja b'abandi. Naye kati twayingira mu Kristo, twafuuka ekitonde ekijja, twayingira obwakabaka bwa Katonda.
obwakabaka bwa Katonda eyo gye twayingira kati naye ate n'obuyingira mu bwakabaka bwa Katonda n'oyatula Yesu Kristo okubeera omulokozi wo naye ate n'otambula ng'ogeya n'otambula ng'oli enguzi n'otambula ng'oyenda n'otambula ng'oziyiza banno ogobesa banno ku mirimu n'otambula kwegamba kyoyagala kwe kubeera ng'otta okola enkwe nga wagaana okukyusibwa oyina ebigere bibiri ekimu kiri wa Sitaani ekirala kiri wa Katonda agambye nti tutambule nga mu bigere nga tutaddemu nga twenaanise mu bigere enjiri eyo amawulire amalungi era nga munaanise olw'15 era nga munaanise mu bigere okweteekateeka okw'enjiri ey'emirembe owulidde mu bigere nga twenaanise okweteekateeka okw'enjiri era nga mukwatiddeko engabo okukkiriza engabo nebayizisanga okuzikiriza obusaale bwonna obw'omuliro ogw'omubi okukkiriza Bayibuli egambye nga tutaddeko engabo ey'okukkiriza kkiriza abasibo ne bannyabo nako kukulu olw'17 muweebwe n'essepeewo ey'obulongoofu n'ekitala eky'omwoyo ky'ekigambo kya Katonda ebintu ebyo nabwe tunaba tubyambadde tugenda kutambula nga tuli nga bwe nkugambye nti abaana bano ab'obulenzi baasalawo ne bagamba ffe tetugenda ku compromisinga na kukkiriza kwaffe tetugenda kulya bitafutafu newankubadde nga birungi basibwe ne bannyabo Pawulo yagamba n'agamba nti byonna birungi naye byonna tebingasa yagamba byonna birungi abiraba nga byonna birungi naye tebimugasa tulina okulondamu tulina ebitugasa era ebisobola okuba nga biyimusa ekitiibwa kya Katonda tulina okulondamu naddala mu lugendo luno olw'obulokozi kubanga olugendo lw'obulokozi si lwangu si lwangu olugendo lw'obulokozi kubanga lulimu okunyigirizibwa kungi naye ate mu kunyigirizibwa okwo mwe tugenda okuyita okuwangula Pawulo agambye nti ekyenkomerero mubenga na Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge tubeerenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge kubanga ebirala byonna bisobola okufeyiringa naye amaanyi ga Katonda tegafeyiringa amaanyi ga Katonda tegalemererwa we weesiga Katonda omuntu yenna yeesiga Katonda tasobola kulemererwa ebirala byonna birema basebo ne bannyabo ebirala byonna birema ebirala byonna bigaana ebirala byonna bigaana sani ne bw'omusaddaakira ki era atuuka n'alema naye Katonda affe tagenda kulema ogenda kuwangula muwala gwe ogenda kuwangula mulenzi gwe ogenda kuwangula nnyabo seba mpuliriza ddamu amaanyi ogumu omwoyo
nti Katonda wo mwesigwa, eyakutonda mwesigwa, ogenda kulaba omukisa era ogenda kulaba obulungi bwa Katonda mu nsi eno y'abalamu. Entalo n'ensozi n'obusozi byonna ebibadde mu maaso go si y'ensonga. Bibuusa amaaso otunuulire ekigambo kya Katonda. Bibuusa amaaso otunuulire Katonda eyakutonda, omununuzi wo abeera mulamu. Gundi ani Yobu yagamba nti Yobu wuno yagamba muki? Yobu yagamba mu Yobu essula ya 9. Yobu essula 19. Essula ya 19 kutandikira ku nnyiriri olwa 25. Yagamba nti naye mmanyi ng'omununuzi wange aba mulamu. Naye omusajja ono ogenda okwogera nti naye mmanyi nti omununuzi wange abeera mulamu. Tolowooza nti yalinga bagamba batya nti kuseereza ligenda mugga. Taseereza ligenda mugga. Yali amaze okufiirwa ng'afiiriddwa buli kimu. Yali amaze okufiirwa abaana, yali amaze okufiirwa emmaali, yali amaze ng'omubiri gwe gwonna gugwawo. Naye Yobu teyabitunuulira, yabibuusa amaaso n'agamba nti newankubadde nga byonna weebiri, nze mmanyi ng'omununuzi wange abeera mulamu. Basebo ne bannyabo, omununuzi waffe mulamu, tuddemu amaanyi. Omusajja wono Yobu yagambye nti naye mmanyi waliwo ebintu by'olina okumanya mulokole, mwana wa Katonda. Olina okubimanya n'obiyingiza mu mutima gwo nti gwe nga bwe walokoka togenda kusigala kyekimu. Yes, newankubadde byolaba, newankubadde nga waliwo bye wakuliramu era bye watambuliramu, oba baabikwogerako oba baabikola, gwe bibuusa amaaso tobitunuulira. Tunuulira Katonda eyakutonda kubanga akumanyi. Erinnya lyo liri mu mukono gwe. Erinnya lyo erinnya liri mu kibatu kya Katonda. Akumanyi era alina kyagenda okuyisamu. Yobu yagamba nti mmanyi. Yobu yagamba nti mmanyi nga omununuzi wange aba mulamu. Ono omusajja yaddira amaanyi ga Katonda n'agatambuliramu. Yaddira okukkiriza kwonna. Bayibuli egambye nti twambale okukkiriza. Balowooza nti bamusse, balowooza nti bamumazeewo, bamufumita effumu, bamukola buli kimu, bamutikkira engule ey'amaggwa, bamukola buli kimu, bamuwandulira. Dawudi agamba yandizirise, basebo ne bannyabo, ensi eno esobola okuzirisa singa tokkiriza kulaba bulungi bwa Katonda. Osobola okuzirika singa tokkiriza kutambulira mu maanyi ga Katonda, osobola okuzirika. Naye bw'okkiriza n'otambulira mu maanyi ga Katonda togenda kuzirika. Ono omusajja Yobu yagamba nti nze mmanyi ng'omununuzi wange aba mulamu era ku nkomerero ng'aliyimirira ku nsi. Owulira agambye nti ku nkomerero ng'aliyimirira ku nsi. Byonna Katonda bye yakusuubiza mwana muwala oba mwana mulenzi ku nsi, byonna ogenda kubifuna. Ogenda kubifuna
ogenda kufumbirwa, ogenda kuwasa, ogenda kuzaala, ogenda kubeera bulungi, ogenda kuzimba, ogenda kulaba obulungi bwa Katonda mu nsi eno ey'abalamu. Byonna Katonda bye yakusuubiza ogenda kubifuna. Weddamu buzimaanyi, nyweza kye wafuna. Gundi Yobu yagamba nti nze mmanyi ng'omununuzi wange abeera mulamu. Yabuusa embeera, owulira Olwa 26 egamba nti era eddiba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo, kubanga Sitaani ye kyakola azikiriza mubiri, anoonya omubiri nga kyayagala, amanyi nti no bw'anaakuwangula mu mubiri ajja kuba akumaze. Era bw'atyo yalumbagana Yesu nkugambye, n'akomerera omubiri gwe ng'alowooza nti kati kiwedde. N'akuba ne mu ngalo n'akola ne pate, naye ku lunaku olwokusatu yakiwuliramu enjawulo. Ku lunaku olwokusatu omusajja Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu teyasigala mu ntaana. Yavaayo n'amaanyi gonna n'agamba mpeereddwa obuyinza ku nsi, mu ggulu ne mu nsi. Yesu yaweebwa obuyinza, era olwa buyinza bw'amaanyi ge agenda kusumulula gw'abadde asibiddwa, agenda kusumulula gwe yali yaziikibwa, agenda kusumulula gw'abadde tazaala, agenda kusumulula gw'abadde alaba ennaku, agenda kusumulula, agenda kujja mu ntaana gye baakuziikamu, agenda kujja emagombe gye baakuziika. Kubanga abantu bangi balowooza nti akuyodde ettaka n'alitwala ku malaalo n'agamba nti kati akumaze akusiraanyiza. Akukwata n'atwala oba mpale yo oba underpant yo oba ki oba kaleegako n'abikwata n'agenda n'abiziika oba n'amanya nti kati akumaze. Naye bassebo ne bannyabo, Yesu Bayibuli egambye nti yaweebwa obuyinza ku ggulu ne ku nsi. Ffe tulina kunywera, tulina okubeera nga tuli banywevu nti olunaku lwonna agenda kujja tusumulula. Ate buli lunaku terusigala kyekimu, buli lunaku terubeera kyekimu, buli lunaku terubeera kyekimu. Kati kankugereze kubanga obudde bwaffe buweddeyo. Kati kankugereze nti ne bw'obanga olugendo lw'ogenda okutambula nga luli Yobu 19:26 yagamba bw'ati nti era eddiba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo, naye mu mubiri gwange ndiraba Katonda gwe ndiraba nze n'amaaso gange gali mutunuulira, so si mulala. Emmeeme yange emaliddwawo munda yange. Agamba nti emmeeme ye newankubadde ng'emaliddwawo naye gagenda kulaba Katonda. Simanyi kikyakulumbaggana, simanyi kikyakuwamba, simanyi kibadde kikumazeemu maanyi, simanyi kibadde kyakuzingako, naye ky'olina okukola kiri kimu, nti okumanya, manya nti omununuzi w'omulamu, manya nti omununuzi w'omulamu, manya nti yakutonda akuyinako pulaani ennungi, era pulaani ze ennungi zigenda kutuukirira eri mu bulamu bw'omukazi gwe. Pulaani za Katonda ennungi zigenda kutuukirira mu bulamu bw'omusajja gwe. Nkusaba olunaku lwa leero oddemu amaanyi, ogume omwoyo. Olugendo lwo ne luba nga lubadde luwanvu lutya, tozirika. Kulira Isaaya lwe tuyingire mu kusaba. Isaaya ayogera bw'ati. Isaaya essula ya 5, Isaaya 5:7 okutandikira ku nnyiriri nno olw'ekkumi. Isaaya 5:7 nnyiriri 10 egamba nti olugendo lwo lwayinga obunene. Lwe lugendo luli lwe mbadde nkugamba nti olugendo lwo lwayinga obunene, naye n'otoyogera nti tewali ssuubi. Okitegeera? Olugendo lwo lwayinga obunene ne lukukooya, naye n'otoyogera nti tewali ssuubi, kubanga buli lw'oyogera nti tewali ssuubi
olwo omulaba essanyu oba omuwadde emboozi. Buli lw'oyogera nti tewali ssuubi omulaba essanyu oba omuwadde era oba omuwadde ekyokusanyuka. Ne bw'oba nga wasuze enjala, kubanga ne Bayibuli egamba nti n'omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. N'omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. Towanga sitaani bbanga. Sitaani tomuwanga bigambo bya kwegulumiza. Bayibuli egamba nti Isaaya 5:7 nti olugendo lwo lwayinga obunene ne lukukooya. Naye n'otoyogera nti tewali ssuubi. Walaba ekyakuzaamu amaanyi kyewava olema okuzirika. Isaaya essula ya 5:7 olugendo lwo lwayinga obunene n'amaanyi n'obuwanvu, naye n'otoyogera kubanga lwakukooya. Wala gwe mulenzi gwe oyinza okuba nga walokoka, oyinza n'okuba nga walokoka ng'okyali naye ng'olowooza nti olwalose bwe nti kati bigenda kuggwa. God's timing is the best. Is the best. Gumiikiriza obudde bwa Katonda bugenda kutuuka. Togwamu maanyi. Guma omwoyo. Banga n'amaanyi damu amaanyi oguma. Agambe nti no kubanga utegaana okuwuliriza live yaffe. Mukama omukisa, Mukama akunsanyusize. Mbadde olunaku lwaleero nkusaba oyagala kusenga Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era ng'oyagala kuwa Yesu obulamu bwo. Mbadde nkusaba oteeke omukono gwo mu kifuba, omulala ogwa kkono oguteeke mu kifuba, ogwa ddyo ogera guteeka waggulu. Oyatule ebigambo bino bw'ona obyatula kimu genda kutoola amaanyi mu Mukama waffe Yesu. Nawe eyali yalokoka edda n'obivaamu n'oseerera n'ogamba ng'olaba ng'atalina ky'olaba. Tuyina ekyatuzaamu amaanyi. Nze ekinzizaamu amaanyi nga nze Teddy mmanyi nti Yesu yazuukira. Ekyo kinzizaamu amaanyi era ne mmanya nti gwe ngoberera mulamu, kubanga bangi abafa ne balemererwa. Amannya mangi ge tuwulidde basewo ne banyabo ku nsi kuno nga gabadde g'amaanyi, nga babadde ne Scad missiles, nga balina buli kimu, balina ssente, naye nga bwe baafa tebazuukira. Naye nze ekinzizaamu amaanyi nti Yesu Kristo bwe yafa yazuukira, ate bwe yazuukira n'aweebwa amaanyi. Kati ekyo kinzizaamu amaanyi, ekyo kinzizaamu kimpa eddembe, ekyo kinzizaamu essuubi nti byonna ebyange biritereera era bijja kutereera era ndi muwanguzi n'okukirawo. Kati naawe gamba nti ndi muwanguzi n'okukirawo. Bayibuli egamba nti n'omunafu agambe nti ndi w'amaanyi, omulwadde agambe nti ndi mulamu, omunafu agambe nti ndi w'amaanyi.
oli w'amaanyi oyogedde bulungi oli w'amaanyi kaakati mbadde nkusaba oddamu ebigambo bino tuddemu tubyatule kono gwo mu kifuba ogumu ogulala ogwadde mu kifuba ogwa kono waggulu oyogere ebigambo bino byenkugamba gamba ayi yesu wange nkwepa olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo kinkoze bulungi nnyo era kyenvudde nsalawo okuwa omutima gwange nga sikakiddwa nga siwaliriziddwa njatula nti gwe mukama w'obulamu bwange taata nkusaba amannya gange ogasiimuule mu bitabo by'abagenda mu geyeena ogawandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo era ku lunaku luli ng'olunaku luli ng'osoma abalonde bo nga nagange mwendi weebale yesu weebale mukama mu linnya lya yesu kristo nsabye amiina kati mukwano gwange bw'obanga oyogedde osabye ozeemu ebigambo ebyo mbadde nkusaba ogenda kuteeka emikono gyo waggulu nkusabire naye puroguramu yaffe ebeera bweti mbadde nkusaba bw'obanga ozeemu ebigambo bino ng'era olokose onoonye ekkanisa ebuulira ekigambo kya katonda ekkanisa ey'amawulire amalungi ffe tubeerayo ku Bati Valley ku Word of Salvation tubeerayo ku Bati Valley naye naawe noonya ekkanisa gy'osobola okuwuliriramu amawulire amalungi n'ozimbibwa naye naffe tugye tuli osobola okujja n'ojoyininga ewaffe ku Bati Valley Theatre mwe tubeera mukama akumpeera omukisa kale kankusabe owanike emikono gyo oddemu ebigambo bino gamba ebigambo wabizzeemu dda nze ngenda kusabira katonda omulamu taata omwesigwa nga tetunaba kuyingira mu kusaba tusooke twenenye atusaasire katonda omulamu taata omwesigwa mukama tuwanise emikono gyaffe ssebo tusaba katonda affe osaasire era osonyiwe katonda affe mukama tunaaze n'omusaayi gwo tulongoose kabaka w'abakabaka tuggyeko obutali butuukirivu bwonna mukama kitange taata tuwanise emikono gyaffe taata tusaba osaasire saasira kabaka w'abakabaka mukama tubadde tweyonoonesa mukama n'ebitafutafu tubadde tweyonoonesa mukama kitange taata n'obubi bwonna mukama kitange taata tubadde tutambula bubi tulowooza bubi tukola bubi tutambulira mu mubiri osaasire kabaka w'abakabaka saasira obutatuukirivu katonda affe mukama era tuwanise emikono gyaffe taata affe tusaba katonda affe omwoyo omukama afuge mu bulamu bwaffe omwoyo kabaka w'abakabaka atuwa obulokozi omwoyo omukama kitange ayogere ebigambo ebirungi gye tuli mukama otutemere kuba atali kubo katonda affe mukama tusaba omwoyo omutukuvu ayongere okukola munda mu ffe ayongere okukola mu mitima gyaffe ayongere okukola mu makubo gaffe ayongere okukola mu ndowooza zaffe mukama kitange taata tusaba otwambaze ebyokulwanyisa bino ebyokulwanyisa eby'omwoyo omukama tusobole okuyimirira n'okuziyiza eri enkwe za sitaani mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu tusaba oyongere okwogera mukama kitange naffe yongere okwogera bakabaka yongere okwogera naffe gwe katonda omwesigwa yongere okwogera naffe katonda omulamu ssebo taata yongere otulungamya mu byonna kabaka w'abakabaka mukama omulungi taata omwesigwa weegulumize kabaka w'abakabaka weekolere ebyekisa mukama taata wamba obulamu bwaffe mukama ofuge fuga mu bulamu bwaffe katonda affe fuga mu buli kinoomu kabaka w'abakabaka fuga mu baana ab'obuwala katonda omwesigwa fuga mu baana ab'obulenzi kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata gwe tukoowola mukama tusaba katonda affe ofuga eri obulamu bwaffe tusaba mukama okola ebyekisa taata tukwasa obulamu bwaffe bwonna mukama tukwasa pulaani zaffe katonda affe mukama tukwasa enteekateeka zaffe zonna mukama tusaba mukama weegulumize ssebo mukama lockdown ng'ewedde mukama tugenda kuddayo okukola
emirimu gyaffe naye tusaba otukulembere Mukama tungamye mu byonna kabaka w'abakabaka otemere kuba atali kubo Katonda waffe Mukama ogabe emirimu Katonda waffe omwesigwa oteme kuba atali kubo kabaka w'abakabaka oyongere okwegulumiza Katonda waffe Mukama weegulumize mbaana abana ab'obuwala Mukama wegulumize mbaana ab'obulenzi Mukama taata gaba omukisa Katonda waffe Mukama taata teme kuba atali kubosebo taata emirimu kabaka w'abakabaka abaana bo gye bateeka applications zaabwe nga baagala emirimu Katonda waffe tusaba Katonda waffe ogabe emirimu gule wenzigi tusaba Mukama oteme kuba atali kubo tusaba Mukama endwadde oziwonye Mukama tusaba onyweze Uganda yaffe Mukama tusaba otuwa omukisa Katonda waffe tutemere kuba atali kubo Katonda waffe Mukama taata weegulumize kabaka w'abakabaka gula wenzigi Katonda waffe ez'amawanga gula wenzigi Mukama ez'omukisa kabaka w'abakabaka gula wenzigi Mukama otuukirize omukisa gwa Yatagula wenzigi taata Mukama kitange taata omwesigwa Mukama nga bwe wakolera ba Danieli Katonda waffe Mukama abatasobola kwekiriranya na byakulya bya kabaka naye nobawa omukisa Mukama nobawa amagezi Katonda waffe Mukama n'abaana ab'obulenzi bawa amagezi n'abaana ab'obuwala bawa amagezi Mukama abasalawo ne basenga erinnya lyo ne basanga obulokozi Mukama taata gaba amagezi Mukama gula wenzigi kabaka w'abakabaka teme kuba atali kubo Katonda waffe gaba omukisa Mukama taata gaba omukisa eri omukazi oyo omulenzi oyo Mukama bye babadde bamuliisa Mukama bye babadde bamunywesa Mukama bye bateeka mu ntebe ye ya office Mukama byonna bizikirize leero byonna bitemeteme mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata nga twambadde amaanyi Mukama kitange n'obuyinza ebyatuweebwa Katonda waffe Mukama tulumbagana buli nteekateeka zonna tulumbagana buli nteekateeka ya mulabe tulumbagana ebisiba byonna ebisiba ebisiba byonna bye batusibako tubirumbagana mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tubizikiriza byonna tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana buli mitego gya mulabe sitaani tulumbagana buli mitego gya mubi sitaani tulumbagana buli nteekateeka za sitaani tulumbagana buli nkwe za sitaani tubirumbagana tubimenyaamenya tubitematema mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana agalwadde gonna agalwadde tugazikiriza mu linnya lya Yesu coronavirus muzimu tugukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu coronavirus muzimu omubi oguleeta okufa tugulagira gufe tugulagira gwokebwe omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka amalogo gonna tugalagira gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana ebiziyiza byonna omulabe sitaani byabadde ataddewo tulumbagana ebiziyiza omukisa tulumbagana amalogo byonna sitaani bye yajja mu ssabo tubiragira bikutuke tubiragira byokebwe omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omubi na buli nteekateeka yonna okuva ewa sitaani na buli nteekateeka yonna okuva ewa abalogo na buli nteekateeka yonna okuva ewa abasamize na buli mitego gya sitaani gyonna bagana tubiragira okufa ebikwata abaana ab'obuwala okulaba ebikwata abaana ab'obulenzi okulaba omukisa ebiziyiza omukisa ebizza abantu emabega ebireeta endwadde emitwe emiteezi tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu coronavirus oli muzimu tukulagira tukukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebiziyiza ebiremesa ebikwata emikono ebikwata ebigere ebiremesa abantu okulaba ebibba amagezi ebisuula ebireeta amabanja ebireeta losses ebireeta okufiirizibwa amalogo gonna ge basomba byonna tubiragira bife agalwadde gonna agalwadde agatambulira mu musaayi tugalagira gaffe tugalagira okufa n'okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli bintu byonna ebiziyiza
ebikuziyiza muwala gwe, ebikuziyiza mulenzi gwe, ebikubako favor, ebikubako omukisa, ekyoyo kya rejection tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda. Ekikwekikamu ne bakuwa warning letter, ekikamu ne bakuwa mulimu tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ekiremesa abakyala okulaakulana, ekiremesa abaami okulaakulana, ekyakulemesa okumaliriza ennyumba yo, ekyo tukiragira kife mu linnya emisale ebyo byonna ebikutambulirako n'oloota nga bikugoba ekiro, n'oloota ng'olya n'abafu, tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Agoyo gonna agalemesa, agoyo gonna agaziyiza, agoyo gonna ag'okulemererwa tubiragira bife mu linnya Kristo omwana Katonda omulamu. Ebikwekikamu, ebyekikamu mu musaayi gwo, ebyekika mu musaayi gwo, ebikuleetera kabootongo, ogwo oguzimu ogwakabootongo, oguzimu ogwayingiza AIDS mu musaayi gwo tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ebisula nga bikutambula biringa bitambula omubiri gwo ne bitambula ekikuwunyira ekivundu, ekizimu kye bakuteekako n'otandika okuwunya ekivundu, ekyo nga ne bw'onaaba emirundi nga 10 osigala owunya, ekizimu ekyo tugiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ekibadde kitali relationship yo, ezo nga relationship buli gyoyingiramu efa, ekyo tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kuno relationship gyoyingiramu enywere, Katonda akutemere kuba ataliko, Katonda akugulirewo enzigi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda akusanyuse, Katonda akugulirewo amawanga, akuwe egyegasa mu Yesu Kristo omulamu, akugulirewo enzigi, akusanyuse mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Akuwe omukisa, otambulire mu mukisa, akuwe favor, kwambaze favor mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bakuteekako value ku mulimu, obeere ng'olina value, otambule ng'olina value mu linnya lya Yesu. Katonda akuteekeko ekisa, Katonda akugulirewo enzigi, akuwe obukuumi, akuwe obugabirizi, agaziye ensalo zo, akuwe omukisa, atuukirize pulaani zo zonna ze wali opulaninga omwaka guno okukola, zonna zituukirire. Akuwe obugabirizi, pulaani zonna ze wali opulaninga zituukirire, byonna bye wali opulaninga bituukirire omwaka guno. Akuwe kapito, oddemu okole, oddemu olabe omukisa, akugulirewo enzigi, olabe omukisa. Katonda affe akugulirewo enzigi ez'omukisa. Weebale Yesu, weebale Mukama, weebale Katonda affe Mukama, era tukoola omusaayi gwa Yesu gutubikeko, gubike ku baana bo, gubike ku zadde lyo. Omusaayi gwa Yesu Kristo omwana Katonda omulamu gukubikeko muwala gwe, yonna gy'oli, oba atambula, yonna gy'oli, yonna omulenzi gwe, yonna mu nsi yonna gy'oli, omusaayi gwa Yesu gukubikeko, omusaayi gwa Yesu gukuwolereze, omusaayi gwa Yesu gukulwanirire, omusaayi gwa Yesu ffenna gutulwanirire. Gulwanirire mukazi gwe ampuliriza, gukulwanirire musajja gwe ampuliriza, gulwanirire omwana ow'obuwala, gulwanirire omwana ow'obulenzi, guleete obulokozi, guleete essanyu, guleete eddembe, guleete obuwanguzi mu bulamu bwo, mu bulamu bwaffe ffenna mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye. Amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe ekitaggwaawo. Amen.